tugoberera nze waswa Emmanuel tuli ku lifestyle mwebale kubera nina nasifu sali ngabulijo oho ntematema bintu bino ngemba mwagala kupanga mbigoberera anyongera baguza ko nimbala msako menda jimri nasifu sali oliyoti alhamdulillah ndi bulungi mujibale kati dozi ya tdd eh mwe twase bokuwa nongalirimu chiyego okay Nae kati alhamdulillah okay yaba sabide mwe bali kunsabira batansabide namu mwe bali saba demu wa chimayi bulungi sala zo zipawala saba demu bali musajja musamize nyu kakati esebu ensonga jo tandikira ko eri very simple start jo tandikira ku nsonga ya full figure wali tenzi ndo akalenzi kano bakaita simple ke omulenzi wo kitanda manya ko ti muyembe omulenzi ya janga asaga ngaga macho mana full figure bali tamu 7 Mbowe. Nse mjitu manye msepe ni tatawe msa jari yao mnyankole nyankole. Nani mchutu chena ale mpola mpola. Kati. Omfubuka ngarani kakuita Facebook mpola. Batole kakushari nga katambi. Adeza alwa wata nika mchua saba mbloga. Adeza alwa. Abanja mwana. Agenze kwa mbloga wuna wuna kati agenze leku TV. Jibia gwede demu wiki makati. Nga iwa minister. Nga iwa minister. Yagamba njagala mwana wange tugende mu DNA. Kati ngina kukuza ekibuuzo. Omwana obuvumu abujjawo ono obwanja omwana. Gotunya akalenza ku sejje kale ne full figure. Full figure yagana okugera ku bintu bino. Yeta byogera ku. Ya. Bili ebintu bibiri. Ekisooka. Nti wali omukati wabula ki. Muliro. Ne wali waloku kamukalu. Simanyi oba omuvubuka ono ava asobola okuva mu bbanka. Najja n'agamba nti omwana wa full figure wange. Mu bbanka from nowhere. Nina okukkiriza nti ava mu bbanka. Simanyi. Enzo oba diversion. Era simanyi kwe kiva. Era bwe kiba nga bwe kiri, simanyi kigendererwa kyakyo. Ekyokubiri, nti wabaddewo ebintu ebimu ebibadde bibeerawo. Mujjukira scenario yali ku Justed. Yes. Omwana yajja oba muwaloba mukazi kyonna kye kyali nti omwana wani omwana gwali okubizuula nga tewali ki kakwate kakwate kunna nga noli tamumanyi na mumanya oba okiraba kubanga waliwo omuntu okuba nti kale baaliko bonna oba yamwagalako then omwana basobola okukiriminga nti oba wuwo basiwawo naye oli okujja n'agamba nti Justed yankwana n'asuulawo ngekibuuzi kizimbirire oba nga kigattegatte butuufu weewuunya obwongo gye yabujja weewuunya ekigendererwa kye weewuunya abamuli emabega n'ebirala bingi biyinza okuba nga weewuunya kyekyali ku Justed oba nga Justed yakiri emabega nakyo nga tekikola ki tekimanyiddwa kakati ensonga zimwe ziri kwani ku full figure tomanyi oba nti ono mupange oba full figure emu yeyamupanze oba yenonyeza bibye nakyo tusobola kikola ki kamuze ekibuuzi kimanyi Okuja kero kuchizula, nga DNA kuzeti. Music industry wafe ilimu stunts nyingi. Mokusoka tuwa chita stunt. Nti edo mfuka anonya kuitao, olo full figure ya mwe setting ila amuliti. Nita suwa kusetting ila chumichu soza kwa chitio. Kuchuli na. Na ekati omuntu wakula stunt, na uwacha atuko gendo wa minister, just in case. Wadu kudo kugendo wa minister, gendo minister amyami. By the way, ne ministry. Kanchogere bwenti. Tine ministry. Oba minister, France natural change. Musaba. Musaba musabi. Nti abantu abamusi nga baleta diversion zino oba ebintu by'okubuzaabuza eggwanga. Okuttira abantu abalala amannya. Wabeewo ekikolebwa. Oba ntegerekeka. Nti we kiba nga ddala mutufu kubanga waliwo cases zino okutwalibwayo nga zitegerekeka. Bino mbijukira simanya usigalo simanya wakagazi kwa zetu. Funa publicity. Aha. Nesta kwa libana po. Waluwe zimu. Nti haba no babu kanyi umwana tafuna uyambi. Yovite gere keka. Ibitu wina na kujamuchi. Mwauriri. Nika kati waluwe zilo kese zingazi. Nti ezize. Eza abruptile. Tete gere keka. Ili ya umuli muso okuba mu okutanishinge linyari omu. Okuwaidiza. Nemi tuwe biyala. Nti kese inge uwebeze. Nechikino nyeleze wako, wakati singabu kerencha, minisa naita full figure. Na leto mwana, bakebelechi DNA. Nechisangi wangu mwano yosua, simple key. Full figure manyua abaswa zidwa. Chika chitegeza, nti wakiririzo kugena ku DNA. Aino kubanga yipaka nani? Nesimple key. Kakati,
ekitwe kati full figure actually wa sirise simanyi sija gama ati na sirise obantu wakubachi amanyi echo kola obata bimanyi kobata agala kola ki kogerwa budde kubanga nzenga nange singa kibadde kiri kunze nga sina kye nkimanyiko sikiwuliranga nako si kugasina ka idea nali kozenga full figure nesiriko mtu nerele jana akola ki nakoma naye kati simayi bafu figa ya sirisira okuba nti obasobeddwa oba nti kye kitufu kya ino kola ki kakati wano wali okubuzaabuza nze sagala kiteekawo nti full figa no bintu tabimanyi wabula tera sagala kiteekawo nti yandibe kiki ekitufu kubanga ensonga z'okwagala ema tujja tuyogera siwakanira ki Songa za lab, songa za lab. Sisi wakani. Yeye wada suli mtu msanga. Wada suli mtu somu sanga. Wakati sisi wakani da, nika kati chini chengeza kuganti. Mimi sababu, mimi moja kwa la mingi. Na yeye wabanabantu wa soko kumaliwa budi, noko kuzamuze kuanga, noko tani shinga manyaga ba tonga si genziro. Mti singa chizuluanga muda mtu fika tingo wa just today wia sangua. Omuntu oyo, akolebwe kuanga. Bembok. Wawa wao etikati just today aina buko chovu mtambulia kwa. Kwanga mtu fwa hizi chizibu muka kasa, mtu mtu asolo kujana krimi nga tuwanzala mwa mwana nga sewa kakakona au. Chizibu krimi nga tuwana wange nga siku manyi, ntandikira wa. Atena newechibanga chizuri duanga chida stufu, siso achija mpanga, maino kunoneza ahania yugate wa. Imabeka, imefuse police case, imefuse court case. Ilo muvuko yu wabanga da mtu fwa taina chimulima wega, nga da mtu fwa bia yogera, chite geza. Nti full figure baba inokola chi okunonyereza munwe bagenye kujene iba kaso mwana wasi uwe that is omuvubuko oyo amanyi full figure wo chimwe chimukwata ere chi chiba chikakasi chiba tchina ko chi kubuza na iyo chibanga da full figure taina cha manyego afailinge case kubanga nacho we chili aka afailinge case kumwana yes ntu nageza kokola chi okunyonerere linya yeah case eyo atanga oba kwati bwana akola chi na galiwa kakati wana asiri ko ruso atobu sirisi abantu bajja kubera ngo bakola chi kumanga ne chidala ate fulufika gano tulagani tata omwa kwa neche chidi yao kumanga tibagamba wabango no dana chief si ekitawe lwachi tatulagachi tata omwa iyo na juke si yao kati fulufika sawe no yali mu control yacho either okuvayo afailinge case ku muvubu kono umono nererinya wabata fuddeyo oba akiriza muna yitumanyo wa itata umwana wa CH. Wa CH na umwana. Kumanga kati ndi chiyo chiyo. Do you see figure kugenda mudi yeni? Abada asini se all along. Karibitu use wala. Kwa kati, bura tukwe level. Tusu vila minister wa full figure jangu. Handika kati, minister singa china. Do you see full figure kiriza jangu aje? Handika so, chizivo kujebe na minister. Kujebe na minister atumina yibiwa bigara. Bawa kuchima mchimi. Ie. Kumanga inebila girevi achi. Ipien jawo, bura kufunanzi wawo. Hila wabango li gadala chitufa alisirias kumusonge wabanga mutufu wabanga songa ya kwebu zaabuza chizibo gende wani wa minister wabaya mefusa serious case yes ya yari wade mauli deno na bulagi ngana wabela mauli deno agenda kubloka na kula na sirika ni wabaya yes to the nagenda wa minister asolo kubanga kesi ya chiche chilete ya wantunga wano kufayo after time na jena gaumana wange zemba denga mjibiji omu kweka Ebisele bisinga Emma waliwe chini chiba ito omoyo guzadi omoyo omuntu asigala muntu ate ro muzadi ama muchi muzadi Emma tulaba abasajja banuti asolo kuzala omwana na mukazu keyo naye atuke kintu ne kimunyiga mwana wange kendo chimoto mwana wange mwana wange kwega singa nti oba mubali bachi naye omoyo gukukomawo ngoyegera okulaba omwana oyo newo batomuwerera newo batomulabirira waki newo mulako bulayi otumanyi tuli mwana wange jikumala era na mwavuka ati okumansa mansa abantu tuka ne kikulumiriza okay tuka ne kikulumiriza noga mutufunye abana bangi ne yona simanyiri wakola jibali ne kino bilanga kikulume rero woda mukasoda boti mukaliriko osoko kuda ku ngondo yeshe rugamba ewa ni ne masaka ne masaka ne miti ayi naluwa ninge naba ku nganya atya niza kubala abamubaba yokiriya ndala naye uri lengera si ya chikola che chimulumiza so ti omoyo gwo buzadde omoyo gwo mwana gukuluma atena ndala kati ngabano nti simple ke taina tamanyi ndala cha kufirwa ati taina cha afirwa kati atena chituka kufulufigo mucha mkaza cha sinzo kuogera kuogera bigambe ebinji ebinene ne ebinji okay kakati ndozo oli alaba advantage nagamba yi walo olusi nagamba no nyino kuyitira
I don't care medical music in Bukono. Nagatoro, you know, we eat it. On what it was to be a Sukubaka, Sukubaka, Juanisanga, okay. Cut enough penetrating down Nagara College Yaitao. So I cut into each singer. What solution yacho? Full figure we are together and never see it at our time. At a woman. Uba sejo, akizima kende kuchi. Kudiene. Uba sejo, afailinge kesa, agamitu mvuka kwa lechi. Mbanyida. Pijia kubwa kwa kesa. Kani, mwere tugo bena.